Olira omulanga gw'okusonda ssente z'okukola eddwaliro okulituusa ku mutindo, especially with the casualty system, ne tugamba tetusobola kitumira mwana, ne tusukiramu tujje tubeerewo, tukozese emmotoka zaffe okuyita abantu tusonde ssente ez'oku improving health facilities and cause hospital. Bora bakabirako nawe ositukiramu. Ekigendererwa ky'Obwakabaka kya kulaba mu buli ngeri yonna yonna ani atukwatirako okulaba nga tufuna ensimbi ez'okumaliriza omulimu gw'eddwaliro ery'enkozi. N'olwekyo aba FMU bwe bakkiriza ne bavaayo okulaba nti batwegattako okulaba nga ensonga eno tugigusa, naffe tulina okukwatiramu okulaba nga tukola kyonna ekisoboka. Buli wiiki tufuna abalwadde nga 20 ate nga tulina okubakolako, naye ng'ebikozesebwa n'ekifo we tubakolerako tekimala. So twatandikawo kaweefube ow'okunoonya ssente ezisobola okugaziya ekifo we tujjanjabira, n'okuba nga tuteekamu ebyuma tutandikeyo okubajjanjaba. Twatandika myaka ng'etaano emabega, naye twafunamu okutaataganyizibwa COVID-19 netutakola fundraising ezimala. Projekiti yandibadde ng'erina w'etuusobye wedde singa COVID-19 teyajja. Tuzeemu event eno tusobole okuvugira ku bantu baffe kuba tubatudde okuvugako ku event eri kumpi ne Kampala, era tukubiriza abawagizi ba bisaliriza bonna mubeereyo nga mwali embala mu bungi. Tuzze mu mpaka za wano okuzironkinga, tupakasize ddala abantu baffe tugenda vuga emmoroka n'amaanyi. Ejo tubadde tuvugisa emmoroka emu, muganda wange nga yavuga, naye ku luno tuzze emmoroka bbiri. Tupakakasa abawagizi baffe nti bagenda kufuna ekintu eky'omulembe nnyo.